Lord Fred Sebatta yomu kubayimbi bannayuganda abayimba nnyimba za kadongo kamwe ziyigiriza n'okusomesa abaana abato n'abakulu obuntu bulamu n'empisa ennungi nga yeetegekera ekivulu ky'ekyokumusiima olw'okusomesa eggwanga obuntu bulamu ng'awerekeddwako bayimbi banne abayimba kadongo kamu n'abalala bakiisa embuga okuwoza olutabaalo. Ensisinkano eno yeetabiddwa mu Katikiro Charles Peter Mayiga, Sipiika w'Olukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa Patrick Luwaga Mugumbule, Minisita w'Olukiiko n'ensonga z'enkizo mu ofiisi ya Katikiro Oweekitiibwa Noah Kiyimba, Minisita w'Amawulire okukunga era omwogezi w'Obwakabaka Oweekitiibwa Israel Kazibwe n'abalala. Kubanga olumanyi kijiba kisaasaanye katuddemu ekitiibwa kya Buganda. Mu kwogera kwe Katikiro Charles Peter Mayiga asoose kwambalira abayimbi Gravity Omutujju ne Lil Puzzle abatyoboola olulimi Oluganda nga balukozesa okuwemula mu nnyimba zaabwe. Ettutumu lireetera abantu amalala oluusi n'okuweebuuka. Fred Sebatono nze mbadde mugoberera okuva emyaka gyonna gy'obaddewo, si ejaana mu ebiri naye emyaka egiwerako nga nkugoberera, naye siwulirangako ng'owemuse. Lwaki omuntu ng'alina ebitone yandivudde mu ky'okkuza ebitone ate n'adda okwogera ebyesisuwa z'abantu? Waliwo omuyimbi bamuyita Gerson Wabuyi, yeeyita Gravity Omutujju. Simulabangako nze okujjako ku TV. Lwaki ayimba ezo ennyimba eziwemula abantu? Kati ovudde mu kukuza ekitone ozze mu kwesisuwa z'abantu n'okubeesittaza. Era ekiruubirirwa kiki? Kufuna tutumu. Abantu bayinza okukubira enduulu bw'owemula naye webikoma, kubanga ekikula amangu era kifa mangu. Singa Fred Sebatta yali atuwemula emyaka ana egiyise, teri muntu ayinza kumwesembereza. Mukuumaddamula bw'atyo akubiriza abavubuka nga bavumbula ebitone beewala okubikozesa mu ngeri etyoboola abalala nga balwana okufuna ettutumu. Okuba ebivuga omanyi okuzina amazina nandujja ali nnyinnyonyi n'agenda abantu gye batatuukanga kuyimba kuzina mazina ng'ate omuntu yasoma eby'ebitabo yita nakikola. Oyinza okuba olina ebitone mu kubala ebitabo, mu kulima, mu kusuubula. Katonda bw'akuwa ekitone oyinza okusalawo okukyeyambisa oba okukituulira. Kamala byonna asiimye Lord Fred Sebatta olw'okuyimba ennyimba ezizimba eziyigiriza n'okusomesa abalala n'asaba abalala okumuyigirako. Odeewe bitaano ku Fred Sebatta. Okuzimba obuwangwa bwaffe, okuzimba olulimi lwaffe, okuzimba okutuyigiriza n'okutusomesa ebintu eby'enjawulo, okutuwummuza ate n'okuzimba eggwanga. Oyinza okuba mu bulamu bw'ensi ng'ebintu ebyo bitaano bakubuuza okolako bimeka ku ebyo ebyo. Yellow Fred Sebatta ategezeza Katikiro Mayiga nti amaze emyaka 4 mugumu mu kisaawe ky'okuyimba kadongo kamu kwe kusalawo okutegeka ekivvulu okumusiima emirimu gye.